Bobby Wine tayagala ali skin. Tosobola kungamba nti omukazi eyakazaala abaana mukaaga mu ddya nga bonna balenzi ayagala nnyo mujjawe atandikidde ku bawala. Tosobola ng'omusajja bulijjo kyasinga okwagala mwana muwala gwe n'ongamba nti omukazi ayagaliza nnyo mujjawe ng'atandikidde ku mwana muwala ajje tubeere ffenna bambi nga yeebale kuzaala mwana muwala mana ekibebi nga kirungi akireete. No, wabeerawo yirina agenda. Bobi Wine ebbanga lyamaze nga ayigidde ebyobufuzi ani yali amulabyeko nga endoosinga omuntu yenna mu ghetto nti oyo yabanzirira mu bigere oba ani yali amulabyeko ng'awagira omuntu yenna owa ghetto ku kyakola nga kiraga nti endoosinga emirimu egigenda mu ghetto gitambuleyo w'atali. Bobi Wine ekifaananyi ky'alina kyonna bamutwala ng'omuntu alina support ya ghetto, omuntu alina command ya ghetto era kyekimuliisa n'abalangira bonna kubanga yaduumira ghetto. Kale tosobola kungamba nti omuntu yenna avuddeyo ghetto n'emwekwatako nga magnet nga si yagiyise nti omuntu oyo president amwagala abaddeko. Kabaka bw'aba ku Namulondo mutabani we n'amulaga ng'abantu bamwagala nnyo okusinga ye ku mutabani neti Kabaka kuba akatta munne. Empologoma bwe wagguuka n'eba y'amaanyi nnyo eno ebaddewo nga Kabaka ebadde erinnyira enkazi efa oba si kyo bajja isolatinga n'edduuka n'egenda eyongeberayo yokka wabulwebeera mu mpologoma zino zigikuba n'enkazi tezikkiriza girinnyira. Kyekimu n'embogo kale ne wano bikiri. Bobi Wine tosobola kungamba nti eswaga abadde aliriira mu ghetto n'ayingirawo akiseka ensi yonna n'eggwayo n'ayingirawo ensi yonna n'eggwayo kakati waliwo omuntu akola ekibadde kyalema abalala nga tabayise tabalaze bizibu tazze kujjako dikiteeta tazze kukola ki wabula ng'ajja buzibu nna ne bakuŋŋaana nga ba mu ghetto mu nnyumba ye mu gavumenti ye mu nsi ye mu ndowooza ye ng'omuntu oyo amwagaliza. Ekyo kiriyo. Obujja kintu kya butonde. Bobi Wine musajja mugezi nnyo ate musajja ali smart. Bampita Godfather. Nabagamba mwenna abalina ebizibu n'amasimu n'abeetaaga ebyamasimu mugenda ku Igwe Phone Service Center eri Wakisaawo. Ngenda bawa analysis eno nze sifa kwanyiiga nze nkuwa kyange ndowooza yange ogisembwongo bw'olabe. Bobi Wine musajja mugezi obugezi bwe buli butya atunuulira embeera n'alaba nga talina bw'ajja kikuba kikono kijja mmulabisa kaakati n'asoma ati waba dikiteeta ne ati wa super power countries zeekuuma zitya nga zezi super power nga tebazirabye bubi ziraba ensi eri mu buzibu oba ensi eto emeruka ne zigireetera obuyambi nga bungi nnyo ensi eyo n'erema okulowooza biyondi obuyambi bwe bagiwadde n'ebeera ng'edipendinga ku buyambi obwo kati ensi zino ne zituuka nga zirina kye zeetaaga ku nsi eyo bwe zigigamba nti we kino n'egaana nga zijjawo obuyambi bwayo zijjawo amagye gaazo zijjawo buli kimu ng'eyo ensi esigala mu bbanga ng'eddayo nge bagamba temutulekerera kubanga teyeetegekera kimala aye tosobola kwetegeka nga nalina weetandikira erina kuddayo n'esaba obuyambi n'ewaayo bye baagala. Kati Bobi Wine kwe kuba nti alieni sikini bwe yamaze okututumuka olaba ng'aba ghetto bonna ababeera ku Bobi Wine bazze bali wa alieni sikini ba Bobi Yanga ba Noah Mutwe ba Eddie Mutwe ba Norbert Yariho ba Danny Magic bonna obalaba NUP ba NUP bonna bapostingani baagala kuzikiza kifaananyi kyagundi kya alieni sikini. Bebamala okizikiza simanya mpulira bebamala okizikiza bateekawo ekya Bobi Wine ne People Power nti yemuwagira then bino byagenda ayogera mbu ye Museveni gwamanyinga president batuuke ekiseera bamugamba akifulumi akinolejinge Bobi Wine ngaani president kati agaane oba omuntu omwamugambe tugende wa Museveni agendeyo
Chidi achifana nchoku manti ya rini yuto yembi wa mziki dali mbi ya bufuzi. Banubagara chumu jako, bamambaze chevi ya bufuzi. Kati wanaga no machinga nabo, bapulinge out support ya abu. Bapulinga out support ya abu, badebari wa mkuba amaji. Mbulio mwacho wa mma, chitufu. Mnyampi, mnyampi. Ula president yake, president nga ya mua gira. Ula babobo na, ba president nga ya mua gara. Yeni yu piyo nanga ya mua gara. Ula batu bache amuliko, mnyampi, mnyampi. Bapulinga out. Uruwa sigale mbanga wogu. Bwasigala mbanga wogu. Aba wedeo. Tunuli ya Bobi Wine. Kove muneno otia. Takukiriza. Kuyita mabega waba nubia niliba aniba ani. Ogeno mtu ukako. Lunolukome lalo wafabesi ami. Lusigalanga wabei nyo kusinga katolu wama. Lusigalanga wabei nyo kusinga guni mpuga. Mpuga anonya Bobi Wine mulaba na marina kusatu ngarana mulaba. Nesinga abera kubide selector Devi amulabira wawo nyini nga yakakube simu ndi ba selector Devi basigalanga ba amanyi eri Bobi Wine duachi Bobi Wine yakiriza ba mpuga kumuletera bantu babo baje byobufuzi ndi banyiga bagenda ba mujjako asigale mu banga yekumira ka ababe ngagubuli ajja oyina yita mabega wababe kati alien skin ya inoko paka akantu kan kitaina kukiriza muntu yenna kujja kumudominatinga nga aina java. Omuntu yenna gy'avudde gy'adominatinge aina kubeera mabega wa system ye. Oledda yeji yali yeekoleredda. Oli bwakkiriza n'abeera mabega wa system ya alien skin. Kitegeeza aliro yo eri alien skin. Bwagaana kitegeeza plan ye bagiguddemu ng'atema. Okitegeera? Alien skin aina okuba omugezi ennyo. N'aba ne base nga yiye. Nga teri muntu ono woono oli woono oli woono. Bobi Yanga ino kuwele mabega wa championi gudu. Wala Bobi Yanga ta ina kuja kuinfiltrating ale championi gudu nga ina ita kubobi Yanga labani. Bobi Yanga wafao championi gudu na ale skin waba gudu. Osegela. Bari ya wila wapulize support ya wenga bajituti. Bulio maja kena ne support ya yo kubanga. Webatu kilo kubanti baku vudemu bakulariye mwe bichamu vinji. Na yenga to ina bichamu. No. Eyo ye system superpower countries jizikozesa okwe consolidating kuba superpower tugende tumuwagire nyo tubereyo buli omama nyire tulibo muna ye bwe tumuvako tumusige zero buli omajja ukiriza draba vuddeyo na yenga toyina zero jokoze just ekyo kyekyaba leta how what have we made how can we do to maintain our boss to retain the superpower superiority and supremacy. Bambita Godfather. Aba igwe phone service center temobera bila. Bani wakisa wako main road. Igwe bricho ya gala chonina kwa sim. Wajiteleza na jikanika. Mpuri ya burunji. Katari yeni skin ya ino kubala. Mwere burunji.